omusese gw'oyogedde ku kabootongo n'oyogera ku kandida n'oyogera ku ndwadde ez'endala naye abo abakyala ezo ate oluusi tebaziraba nga ndwadde be ndwadde zaabwe ziye zino nfuna ntya figa nfuna ntya akabina kati ekyo okibayambako otya kuba bwe bulwadde baabwe ennaku zino sebo ekintu ekyo kyoyogeddeko mba tusobola okubayamba tulina eddagala lyabwe erisobola okubayamba era ebyeno omuntu waabanga azze ninawo nesenga omusese gwe tubeera naye mwannyinaze gwe nzirako yateekateeka abakyala era abo abakyala nkukwatizikwatagana nga bwe kintu byasenga era ye abeerawo abayamba nnyo era jjajja ate ye gwe yakwasa ekintu ekyo kikwatagana n'abakyala era omukyala waabanga alina obuzibu obwo abasobola kuba nga tweyunakufa abasese kuba tusobola okubeera nga tumuyamba mu bikolwa ebyo nze ndi mweraliikiri kubanga abakyala batidde embuto ezigejja kati ffe tunaazaala tutya abaana be twagala iye abaana mujja kubazaala tekirina ki tekirina butabu era embuto okubeera nga olubuto tikuluba lugezze naye omuntu singa addeyo n'abeera nga yeetereza mu mbeera ye mu ndya gy'alyamu neobeera n'enkozesa bagy'abeera akozesezaamu ebyeddagala lyaffe ojja kubeera ng'oterera olubuto oluddayo omuntu n'obeera mu mbeera entuufu kwekugamba nti okugyako bino ebyokumenya bino bino byebyomukola ebyo omukyala bw'azaala omwana we asobola okugyewa ne mumuwa eddagala olubuto ne ludaduumuuka sebo oli mutuufu kyoyogera tumuweereza eddagala olubuto olwo teruduumuuka genda nti abaagenziwa nabano boolaba abagezza ebintu nti ebyeitalina gamba nti ki gwe bwoba olaba nti obuzibu obwo obulina gezaako okubeera nga weeyambisa omusese nja kubanga nsobola okubeera nga nkuyamba okuwa eddagala okubeera obeere mu mbeera embeera entuufu nalabye eddagala lyemukola eriyamba ku lususu ne lubeera lulungi nnyo eryo mulikola mu miti sebo emiti gye tukolamu eddagala eryo tuyina wano mukaabira tuyina emiti emirala gye tugattamu ne tusobola okubeera nga tukola eddagala ly'abantu ku lususu naye nga waliwo munda ebika tukozesa ebika nga 9 bye tugatta mu ddagala eryo omuntu n'obeera nga olususu lungi oluusi luyinza okwebuuza gadde okozesa ki naye mulimu abamu abakozesa bino ebigenze nga babamu ne batandika n'okukubaaga ntuntu naye tukozesa obutonde obwaffe obwa wano ne tubeera nga tubanga tukuyamba eddagala lino musese mwolaba ffe katonda atuwa ekyo ekibira buli ekintu ekirimu kirina omugaso eri omuntu lindako musese oyogedde ku kyabakyala okupasuka naye balina ebyama bingi byebatukweka ennaku zino mbu tebakyalina bwagazi bwakwegatta naye ffe oba tebakyogeraku ffe tujja kyogeraku wano kubukedde TV eddagala ly'ekinnansi limuyamba lityo oyo awulira nga takyayagala ye kiva ku ki weebalinyo ssebo ekintu ekyo kyoyogeddeko kwe kiva kiviiridde ku bakazi bano genda nga bamira amawekeweke ekintu kyonna kikugambyeko okukozesa ebiddagaladdagala ebintu nti ebiri awo ebiviiriddeko obuzibu ogenda ngaliyiseeko n'ennaku abakyala tebakyagala kwegatta na babbaabwe era embirigo ziri mu maka g'abantu amaka gafudde olw'ebintu ng'ebyo naye omukyala oyo aba akirina ng'ekizibu ekyo akirina takyasobola kusobola kwegatta na mwami basobodde okubeera ewaka nga bukyankalano ojja kuba okusobola okubeera nga weeyambisa essimu yaffe eri 0782 94 15 86 era bw'obeera ng'obadde ng'oyina ekitundu gy'oli oyisobola okujja mu paaka enkadde n'olinnya emmotoka eziyita katwe wansi n'ogamba kondakita akuteekeko ku galagi y'amandeevu oba owamusabode n'obeera ng'okuba essimu tujja kusobola okubeera nga tukuyamba naye ng'omudaala gwaffe guli namba 10 mu 10 bakuliko basese habo research center kwe kugamba bw'ova eri essese awo werituukira era w'ojjanjabira abantu bwerituukira ssebo era werijjanjabira abantu bange ab'okuluka lwe nabo batuukira ssebo ne bajja ne mbajjanjaba ssebo sebo omuti guno gwesima sebo omuti guyamba abasajja bano abanafe ennaku zino abagenze nga amaka gafa sebo mala okulisima nendirongoosa bulungi nendyanika nenzijjamu pawuda oluusi wabeerawo nebika ebirala binyongeramu nenkozesa ebibajja ebyo nengenda nambika tenefuna pawuda oyo gwe nayamba abantu sebo abakyala tumaze okubajjanjaba n'abaana twabajjanjabye kati baami ennaku zino nabo bafuuka bikwakwa buzungu kubanga omusajja bw'obanga olwala mu wiiki emu ng'okolamu ennaku 2 awo kiba kitabuse bizibu ki abasajja batera okufuna ensangi zino mu maka ebizibu abasajja basinza okufuna ensangi zino balina ebirwadde bingi ebigenze ne bagendamu ebirwadde ebisooka ebirwadde bya puresha sukaali alusas kabootongo oyo abamu bibaviiriddeko n'okuggwamu amaanyi g'ekisajja
amaka ne gononeka era amaka gononese lwansonga mu ngevude ku bulwadde ebigenze ne byesibako ku bantu singa nolinga gamba sukala bamba buyitana bulwadde bwange ngobulwadde bwabwe bulwadde bwange namanyira so si kubumanyira nga eddagala weeriri erisobola okubeera nga likola ki nga liyamba abantu nga tukozesa eddagala lyaffe erya habo eriyamba abantu okusobola okubeera nga omuntu bobeera nga olina ekizibu ky'obulwadde obwo tuba tusobola okubeera nga tukuba eddagala lyaffe likujjanjaba omuwa ddagala ki oyo alina endwadde nnyingi ennyo bweziryo kisinziira ku bulwadde bwabazze nga bumuluma tumanye nti owa alusaazi owa puresa owa sukaali n'owamanyikasa tulina enjawulo y'eddagala eryo tugenda nga twawulamu omuntu asobola okubeera ngaakolaki ngaafuna eddagala enaafuna obujjanjaba busobola okubeera nga bumuyamba era singa omuntu oyo abeera ng'alina obuzibu obwo weyambiseeko ku basese tujja kusobola okubeera nga tukuyamba n'eddagala lyaffe eryesese era bw'oba nga osobodde essimu yange eri 07 82 94 86 oba oyinza okulinnyira mu paaka enkadde n'ogamba kondakita nti mpisaakakwe wansi ngenda ku galaji y'amandeevu ku matazi kyaki woviiramu n'okuba akasimu ojja kusobola okubeera ng'ononebwawo kwawo okukuba omwana ajja kuba ng'akunona tusobola okukuwa obujjanjabi obiri ngaoti obe ng'omusajja omulungi omugwanga oggwanga ligendi omusajja bw'oyonooneka embeera bwetyo tuba musajja era fesese bw'obeera nga tuli mulamu tetukugamba nti oli musajja naye eriyo abamu nga ye yazaalibwa bwati bwange n'olwekyo kyafuuka kyabulijjo waliwo abatomerwa endiga newabeerawo oli naga nti anze bwe mbeera n'omukyala bwe ŋŋenda okubeerako neyo bwenziruka omupiira wano gusambako ddakiika emu nenkola ki newabeerawo yaga nti yee nze okugwira bwe ndi sitawaanira ddala naye ffe tutandikira ku muntu singa oba owulira nti bw'oba olina munno owulira nti embeera gye waliba tosobola okubeeramu nti ye omusajja era bw'oteekwa okubeera nga teweera kyangu tujja kubeera kusobola okubeera nga tukola ki nga tukuyamba kyengezaako okukulaga waliwo abasajja n'osiŋŋana nga ye bwe yeegatta n'omuntu aba ye akagirako bwati okuvuga akagaali wano nawali olujegere ne lubuukako newabeerawo olinaga nti nze olujegere terukwatirangako ddala gwe bwoba ekizibu ekyo kirina ng'olaba nti embeera yo tekusanyusa naddala abavubuka abato n'abasajja abakulu abasajja era abakulu b'olaba n'oga nti ono eddala amaka kati agalekedda ni bwebamba bazaalidde n'abaana mu maka ekitu ekitali badde kirungi mwe lwakubeera eno mu kyalo naffe eri mu kibuga twafuna ebbomba bw'obeera ng'oli mutono nnyo weegaye ng'opika ng'ozimbulukuka naye dda ssebo eddagala lyaffe weeriri erijja okusobola okubeera kalibayama ate ly obutonde obwabajjajjaffe okuva emabega olikozese era ng'omuntu aba alina ekizibu ekyo kozesa essimu yaffe eri 07 82 94 86 waliwo n'endwadde endala nnyingi ze tujjanja banne olwa budde wetulina kati ng'abaabukedde baba bazze mu bwangu bwawe sisobola kunnyonnyola ndwadde emu ku emu zonna nenkola ki n'enzimalayo naye gwe oba olina obuzibu oyambise ku basese abasese tuyambye abantu bangi ku ddagala lyaffe eryo limulaba ebiro ebizinga ebimula kano nabitwa nga ffenna goodi eteekwa okutuyamba era nga mulaba ennyanja eyo nalubaale bweriise eggwanga lyonna oba ensi zonna naye naffe bwe tuyambibwa mu ddagala eryo omusese ndwadde ki endala eziruma abasajja okujjako ezo zoyogeddeko endwadde seba abasajja eziri ku basajja abasajja bafuna endwadde ez'omugongo aba ne bafuna embeera ya ani oyo ani abalimu bangi nnyo ng'agenda akola kisinusa ng'omuntu ani yamulumidde emyaka n'emyaka ng'atambula ani yakyeki ani yakyeki byebintu ekikwata munda ekintu ekyo kibeeramu mazzi munda era bwe babeera ng'ekintu ekyo kigize eddagala lino bwe tulikuwa eryaffe likaza bukaza ekintu kiri obeera ng'omuntu oddeyo mu mbeera zo so nga tebakoze eki tebakulongoozaakusigeranebanongoza anti munnange kakati bebeera obutamanya ng'oleka ekikyo katonda kyeyakuwa ekiyamba obulamu bwo so ebyo byonna byonna buli byoba wetadde ku buzibu kugenda gamba nti bakola ki bakulongoosa newabeerawo emigongo emigongo egyo gitawanyiza nnyo abasajja era abasajja bangi bakaaba emigongo naye emigongo egyo ebiseera ebisingamigongo kigyoyogeraku emigongo omuntu ngaba nogamba nti omugongo mugongo guno gubeera guno erakati kiringana n'amagulu gano g'olaba bantu bazimbye amagulu ago g'olaba oluusi magumba amaonaagena asimba amagulu gano nga gabeera buli saawa akekejjana bukekejjani emigongo buli saawa giba gibaluma naye ngaekintu ekyo kiviiridde ku ndwadde ezimu abantu ze babeera nazo nga zeesibye mu mibiri n'abeera ng'abeera nga tamanya anajjanjaba aty asobole okubeera ngaakola ki naye nze singa obozi waffe mbasese tuba tusobola okubeera nga tukuyamba ne nkubuuza ebibuuzo byange obulwadde obwajja butera bwatandika butya tubasobola nga tukuyamba bwe guba mugongo ne tukujjanjaba ne kukola ki ne guwona bw'aba aniya ntukuweereza eddagala lyaffe ery'ekinnansirina era n'oba ngaokola ki ng'oteereera n'obeera mu mbeera ng'ekola ki ng'ebeera waliwo abafuna amabwa oluusi mu bitundu ebimu n'agenda ng'afuna amabwa agamukubaakuba bintu bingi nnyo endwadde nnyingi singa omuntu obeera nga oba towekakasizza bulungi kyemba nnyonnyodde ojja kusobola okweyambisa essimu yaffe ojja kuba osobola okubeera ngaonkunnyonnyola osobola okuyamba n'olwakadde kano ketubeeraku bannanga tosobola kunnyonnyola ndwadde zonna n'oba ngaokola ki ng'ozimalayo essebo mukadde wange naye kambuuze nga tuzeeku katono wagambye nti nno oli omwami alina amaanyi amatono mbuno bulwadde naye oli bw'aba nga alwa nnyo nnyo mukagoba obwo si bulwadde mulina eddagala emuwa anedda ekyo kibeera kikye nga katonda yamuwa n'abeera ng'amaanyi gaagalina eyo omusajja bw'alina okubeera
omusajja bayino okubeera nasobola okubeera nga musajja era oyo gwe bayita omusajja abeera alwa mukaki mukagoba omusese ekiwanuka eddagala lye alitundira mu galaji ya mandeevu era wano we tutuuse waalifumbira omusese lino fumba eddagala ki sebe eddagala lino lyenfumba eddagala liyamba ku balwadde ba kansa kansa ki owomunda owebweru sebe owomunda Bikaji ya kansa mbwede chidara kakati waluwa abantu abamu wakati wa kansa ambako nabana abamu nagenda abakwatamu bitundu pati ezumu mibiri mundo munagenda nga abakeke jula era abantu bisere bisingo obungi agenda okukimanya olumu budde nga buyise kati zino lyo fumba eddagala lino liyamba omuntu nga alina kansa nasobola okubeera nga alikozesa nisobola okubeera nga limuyamba era abantu bangi nyo baliyeyambisiza nisobola okubeera nga libayamba se omukadde wange ofundifumbira bbanga ki sebe ebbanga lyendifumbira kintu waliri ekisaawa nga ssatu okusobola okwekakasa nti eddagala lyaffe lino liba liyidde bulungi lwaki ssatu si nyingi nnyo ekiriisa tekiggwa sebe omulimu emiti egimu emikambwe ng'olina okugifumba okulabika ng'ogituusa ku mbeera eyo etagisa kulamu bw'omuntu okubeera ng'anywa eddagala lino sebe bw'omala okulifumba sebe eddagala lino wemala okulifumba fina emiti gye tuteekamu egiri kuuma naye nga miti gyaffe gyano gya butonde obutonde bwaffe obwa wano mala okulifumba bulungi tulina paakingi yaffe bulungi etuli paakinga bulungi omuntu okusobola okubeera ng'alitwala nga tirina kuga nti lirina obulabe wadde oga nti yinza okuba nti lyonooneka bw'ogamba nti nno muti gwe mutema ate nga twagala kukuuma butonde bwa nsi awo neraliikirira sebe ekintu ekyo kyogeddeko tulina enzija gye tujja eddagala eryo ku miti era nga tulina obwegendeza n'okubeera nti twagendako okuyigiriza noma nti omuti guno ogujjako ekikuta bw'oti omulandira ogujjako bw'oti n'osobola okubeera ng'obutonde obwo bukola kibusigalawo muguwembera omuti ogwo tulina nga wewalabe bayimbula omutuba ate oluvannyuma era n'oddeyo n'oyimbula omutuba kati tubaako ebiseera noma nti ogwo muti tulina gujjako ne bbaaka sijja kukola ki sijja kuddamu gujjako guyiteko kutoyitawo emyaka egiwera bwe giti nesobola okukuuma obutonde sebo lwaki temusimbayo ogwo ku miti era sebo fesese emiti tugenda tugisimba era tugenda tumanya nti gino emiti kubanga fesese gino emiti bwe bulamu bwaffeffe tumuyita na zaabu kubanga munnange ffe obulamu bwobulamu tubujja mu mina emiti mu bino ebyendi ebibala ne tujja mu miti gyaffe gino mwetugenda ne tufuna ate ebituyambe era abamu kyobudoola banga baluwadde nga tebamanyi kyakukola kakati no eddagala lyaki sebe eddagala lino liyamba ku bakyala abayina ebizimba mu mbuto abazibikira ensi ekibafuna ensiko okubeera nga zibatujja